Ku lwokuna lwa wiiki ewedde omubaka wa Mukono Municipality Betty Nambooze Bakireke era nga yamyuka pulezidenti w'ekibiina kya DP mu Buganda yabuulira bannamawulire nga bw'ategeka olukungaana lw'ekibiina naddala bammemba bava mu Buganda ng'ennaku z'omwezi asatu mu lumu omwezi guno ensambya ku Sharing Hall ekyagamba nti akikola okuzza ekibiina ku ntiko mu kye yayita Making DP Great Again ng'era yayanjula n'omuyimbi Ronald Mayinja okumuyambako. Kati namyuka omwogezi w'ekibiina kya DP Alex Waiswa ayanukudde Nambooze nti byakola bikontana ne ssemateeka ne bw'atyo aleme kussaawo olukiiko lwategese ng'agamba nti lwakuza kibiina bujja. Teruli mu mateeka kuba teruwebuuzibwako nga luteekebwateekebwa. Ekyokubiri, ensonga zaalambulula ntuufu era zimanyiddwa, naye mu kubanga zimanyiddwa ziyina platforms, ziyina forums, ziyina emitendera muziyina okuyita okutuukibwako. Waiso ategeezezza nti omukyalo ono asussizza okwekyusakyusa nga tabeera wamu n'anokolayo ebintu eby'enjawulo omuli n'okulondebwa ku kifo ky'alina nga ne banne baali bagenze Luweero. Mu Luganda y'oyo omuntu gwe tuyita linda kyalakya. Kaakati ekibiina kya DP kyo kijja kuvaayo nnyo buli kiseera okuyambako ku babinda kyalakya nga ye okuterera babeere nga bafugira ekibiina mulayini. Ayongedde n'ategeeza nti ssemateeka wa DP awa pulezidenti obuyinza okulaga n'okuwabula bannakibiina ng'olukiiko luno terwetaagisa ku ssaawa eno kubanga lwakwawula yawula mu kibiina. Yate bw'avaayo n'ayita akabonda akamu aka lijoni emu aba atandise okutta imeji y'ekibiina eky'eggwanga lyonna. Y'ensonga yokka gye tulina nti n'amakubadde ensonga ze zandibaamu eggumba tezisaanye kubeerawo kati. Mu regioni eno tulina president ye mukulu Nambooze. Tusobola okwemalirira ensonga zaffe ne tuzibatwalira for ratification. Nze nandirowoozezza ye only concern. So wano tewali kusosola era ebintu byonna bye tukola tubikola ku lwa bulungi bwa Democratic Party. Ekyennaku ekyennyamiza nti ebizibu nga bwe birabika ate tebaagala byogerako. Ffe tubuuza mukulu Mao lwaki olabikira ne President Museveni enkolagana yammwe esusse ng'omukulembeze. Mukulu Mao olina ba Vice President wo National Omubaka Nambooze ali ne Museveni. Singa sitaani amusinza amaanyi n'atuuza olukiiko luno ekibiina kya Democratic Party kirina institution yakyo era kijja kuvaayo mu mitendera egyo egikolebwa ng'omuntu amenya ssemateeka wa Democratic Party. Ono asabye gavumenti okutegeka okulonda kw'abassentebe mu ggwanga kuba abaliko baliwo mu bukyamu yadde nga gavumenti yategeezezza ng'ensimbi ezaabaddewo bwe bazikozesezza okuyamba abaalumbi bw'enjala. Twogedde ne omubaka Sewungu ne tumusaba ayengejinge ne Speaker wa Parliament. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.